Abasirikale b'ebidduka ku polisi wandege yabatandise okukola ekikwekweto ekyokukwata avuga nga batamidde ku bombolodi ku samukaago gw'ekiro nga basookedde ku mukungu wa gavumenti abadde avuga emmotoka ddabakabini namba UG22 21C obwedde abasirikale basumula obuseke okuva mu nveera nga badereva balaba olwo ne balagira okunyamu awatali kusosola era nga bakutti abantu abasoma 15 nga kuliko n'abakyala babiri. Mwakwatidwa kuliko n'omusirikale wa polisi ali kuddali assistant superintendent on police wabula nga nobedde abasirikale babasibira nga tebabaganya okufuna amannya gaabwe. Obwedde buli mugoba gubazuula nga atamidde nga mukwasa abasirikale ne bamutwala mu kadduku abasirikale ne bavuga emmotoka okuzitwala mu parking eya polisi. They will not get their capital in just my voice. Mwe bakute kubadde kunawade bava okutwala omulwadde mudwalire kule mulago tuvakutwala mulwadde wa era tumuleseeyo tukatutumye batutumye tugende tubinone ne tumugamba tuvuga tutwa waliwo baddereva obwedde abalabiriza polisi ne bavuga emisinde okudde gye babadde bava era bano tebagoberedde okuva ku samusanvu obwedde abengereza abakwati bagezao okujja okunula abantu abene nga buteerere mu bano kubaddeko n'emijja gyumaseyiko azze okugereziganya n'akuliramu ebikwekweto bino opas justin wabula n'alemererwa seyiko abadde akyeruziganya opas ku by'okununula omuntu ne zirita emmotoka kya prado ebadde fg lawrence tujato ne bamulagira okuva mbalabe oba atamidde n'agaana ono abategeeza nga bwali omujaasi wa pdf era mukumi wa kano victor Zero kabisa zinatuma Ford Ampara Singa Kano Victor emoto ze zizi no wano moto ze zizi wano sei kuba olidi nga tuli atunda agaba basirikale nga waline mondo era tagenda kufuna omuduka okusimbira namwe yanjulira wabula nagano kujifuluma no can you just come out just come and we want to talk to you who are you you are EPDF you have no names bamulagidde akize okumusawo kawunyemu n'asitula bokisi yomwe n'ategeeza abasirikale ne seyiko tigino omwenge mukama weye aguze era nti yatamidde ono yesibidde mu motoka abasirikale ne bamwegayirira okufuluma n'agamba ndi tajja kuvaawo okujja nga bamuwadde emmundu ye But why are you refusing? Do you think because you work for the Kano, why are you a Kano yourself? I'm a little Opas ategeza nti ebikwekweto bino byakugenda mu maaso okutangira obubenje bw'oku nguudo tubikola era tujja kweyongera mu maaso kubikola nga tukwata abantu abakyetambula mu makubo nga banyiga Montebi Sulaiman yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV1.